Mawulide gasanyu heri timu Rema Namakula wamune Hamza omuyimbi taira oluvanyuma lwa lomukulu Rema Namakula okuperforminga oluyimba lwe bibino ebituseewo ngina kubanga hambi kunyonyola masa live performance ya Rema Namakula yesinze mu Uganda Wonderboy byona bikuletedde mu funalysis wano mubuka ogenda kubanga obiraba bine ebintu nga bwene nkola yaffe aka video mbadde nsaba okampereka like kamera kasotambula ku speed ewa gulu etukeleyo si kino omu eyanjagadde kumanya kweno information naddala abaana ba timu Rema Namakula timu Juliana Kanyomozi wamu ne timu abaagala nnyo shows zini zaba Nigeria making a short in video oje sharing mu WhatsApp group si zaabwe bwene nga basobola okutegeera Rema kiki kyeyakoze kanyongera nobajukiza atana subscribing subscribe ya kadika jam personalize ukateke mall so that ungo bengo funa lete supplements kubulichimu hechitoka o mugwanga kale katu yongiri na mauli nga fi agalilo wenjo giri la sawa zino Rema Namakula asogodo kubanga Amenya Record yomu imbo mchala asoso kustaginga o live performance nalaga amazina agenja ula asogodo kubanga azina ama piano asogodo kubanga azina afro asogodo azini damu hip hop asogodo kubanga azini damu R&B Ochitegele chintu echo Rema yasobode kwanga a breaking a record ababadde bambuza ba team Rema wonder boy gwa single color analysis season chitufu mwabira bi na mwisi bino bintu tuzimi na biogira edo te yasobode kwanga afuna abantu kufuma chibaita maximum capacity ne yasobode kwanga afuna abantu abasobola kumulikolera chibaita maximum profit yadi te afunye profit eri ya threshold ne yasobode kwanga afuna profit asobola kola chi okumutwaza omwaka mulamba nga takola ochitegele Rema Namakula VIP tables VVVIP zoza sode kubanga zijula aba VIP bote bajude nyu na ila babadde bajude oso tegeye chintu nga chijude nenga te chijude ku kongamenti no ku threshold capacity yayo oba mufuna yasobode kubanga a performinga Rema Water era omuyimbi manyiki dwanga Taira abira mu America dho mu Niger mu South Africa ne yasobode kuvayo na mu watch baita round over pros na mu gamba wami wabale ku performinga Rema range mu Uganda yasobode kubanga nategeera ntino abana Uganda bamanyi oluyimba lo olwa Water Rema Water lo luyimbo lwasoka mu Africa mu wamba South Africa ngalulimu olu Afrobeat no dance olo okuwangula che baita Grammy iyo luimba lwasoka lwasinga Olimba lwa Davido olunoba amana verebo erusinga olimba lwa Bana Boy yasinga abantu banji nyo wano mu lugwanga lya Africa Rema yasobode kubanga naye aji performing yasobode kubala gati na solo kuzina mpeno nze si chiwanti no asikinda kugirira baba Spice Dana Spice Dana Shiba Karungi dhoi kibaga mashiba yasingo zina my friend this girl did it yasobode kubanga abasinga oshegera yasobode kubala gati no buli move njagala mulabe move eno njagala mujirabe oshegera obujirabe bulungi buli move yabadde in place yasobode kubanga azina ne badansa bi ikitali kuwayimbya abalala oba mufuna yagala bino bintu bijemu obono wano ono bono nedda masobode kubanga bula amazina gano yabasinzi that's fact sigenda kubawa kanyirako yabasinzi okola ki okuzina that's it oshegera sigenda kubanga mbyogera munyo ngira kubanga kuplayingira ka live performance ya Rema Namakula olabe ne sound system je yakoseza banange nana bakulikinga video eno kampele ka like amenga kasoro kutambula ku speed ya wagulu etukeri omukugulu etukeri batimu Rema Namakula wamuna balala bakadama munyumba mbatumideko Olivia muchiyumba wali eri Oman wangame kutumideko no mlalaga inawe ngalagala kutumideko inbox ngana mbanga yawe simbe 151 inboxing kwa chap ku line ya red njja kubanga ku inboxinga njja kubanga kudamu kutumide nawe hayagala kumtumide Wonder Boy Yuji Aisa Nakulira mukayuba kataka abe mega nyina bya migamba ni baloza e mega awo mego tsenyi kayuba nga kataka ngakali banange kali kabi nina ne mbita wone ngamba bayo kane babo menya ne bazimba wo bine biyumba abana nga mwandi nkubye ku festival ko nga mwandi sabude neka mabuli de bino bino nabi yokola Sabi kulira muge kano maro gedi ko kano maro mumiza kuloza nibonera kamaro na ini muna kwenye nyo kati wafunye opportunity mbikola paka kuhuli na mubi paka kuhuli na mubi paka kuhuli na mubi kawalasa mama muguru jori kakweza nima mama wakibu na aba taking on the responsibility of mama, mama Halima, kakuweleza, mkama akunja karibu.
Mukama kunjagali. Kwagala nyo, you mean the world to me. Baba wange mwenna abali wano, muli bangi nzize nzaalibwa. Buli stage nfunako maama. Ate, yinzo surawo. Teri kyannuma kubanga ntandise okubanga nsobola okumuwaayo kasukaani. Ng'ateekayo dda suyi. Nesisobola ndomuwa kasukaani. Mukyana posa teyanywa dde ku kasukaani kano. Omanyi obulumi obwo. Yadde kasukaani. Shaitan Rajim, Bismillahi Rahman Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ze ajimiti, omusomiwe kitabu, era omusomiwe dua. Nkosa choto chino, choto chino kiba kita gombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino, n'osula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya, n'ompereza amannya. Ne ngasula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki, naddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abali
bana adamu nkozi sankofu ku choto kuno namalo kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti ngamba nyimidolo alero kumasira bana adamu bompereze biwandiko bina bompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga nemwandika ka papra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe bibabikulemere awafiza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sangeba ku namba 0752 87 15 15.